atazibaga sokutandika n'olwaleero emirembe gyonna paka lwe muligenda mu ttaka mpolera mukama katonda ayisa amazzi mu ttaka tetuganywa nga tigalumira yaliranye kikajja okugamula nekimu nekikawo kirala nekiwooma tuze wano nga tulina omwana omulenzi nga wano waliwo omwana omuwala ayina yayongerwako mu kibanja ky'omugumba temuba malaalo taata ogudde emitu ng'amakaga nabalala bagwambuuki tusaba okkirize nti mu nteekateeka yaffe fe tuzze kuzaalibwa mwanyina zekkakkana taata bino nno bye twogera ye mukulu mukulu beene yabyogerako si yeyeko ebitabo by'eddiini bigamba nti bw'obula omukyala ng'oli mwami omukyala bw'abula omwami era abeera tawera mukulu beene lwe yajja mu buddu yali azze kuggulawo mipiira sinziggu gyali muli kuli yesu ni kyekisaawo ekizinga buddu kyonna wakati wa kooki ne buddu mupiira ogwo gwasambibwa ne gunyuma nnyo nze ne mwanyina nze ono twaliyo twalina muto waffe mwana mulenzi ogenda kumulaba atesengagalubijiwero ng'amazzi fiiti ng'ebigere naye yajja yeerabire ku byemizanjo kubanga bikulaakulanye era omuto kadde oba obigoberera tugenda okuwulira mulimu omulanga omwana omuwala gwe yakuba ategeeza abaaliwo bonna bonna baga nti nze sikirabanga kino yayogeza nabirimi senga banfiiza amasanda wange ono yantegeeza mwanyina zefukamira kubanga binogoba byogera gwe wantegeeza nti omwana gwe twatambudde naye mukazi wattu togwagoberera twamugambye tojjambu wakirinaagendera kamemba ate nomukolo guno tegumukoze ono gwolaba abadde munene ng'asingako wano naye akozerwa mukolo guno wange gumuwubidde mu nnaku nnya bwe tumuwuba bwe tumuzze nate nga ne mukoddomi waffe naye awuuba taata olwo yabadde yeemazima taata twaga